Ekyama ky'okugaggawala kye ki? Omusajja omugezigezi oyo bamuyita Socrates n'agamba omuvubuka omuto oyo nti eyo yankubuulira ekyama ky'okugaggawala, tusisinkane wiiki ejja ku lwokubiri ku makyakyaca. Wiiki ejja bwe yatuuka yamugamba tusisinkane ku wiiki ejja ku makyakyaca okumpi n'omugga. Waliwo omugga gwe yamugamba kwe baba basisinkana. So ku lwokubiri bwe lwatuuka omuvubuka ye yagenda okulowooza nti yasoose otutuukawo. Yagenda otutuukawo nga musajja mukulu Socrates yamusooseewo dda ku mugga, kumpi n'omugga, emabbali w'omugga. Kyava amugamba oguse nti ozze kumanya kyama kyakugagala, nti ye muzeeyi jangu, ng'amukwata ku mukono nga batambula. Bwe batambula omuvubuka yagenda okwetegereza nga muzeeyi alabika ate atambula alinnya mu mazzi. Muzeeyi n'atandika okutambula ng'alinnya mu mazzi, n'omuvubuka n'alinnya mu mazzi, ne batandika ayagala kumulaga ekyama ky'okugaggawala. Ne batambula ne batambula beeyongera mu mazzi, amazzi ne gayita mu maviivi. Muvubuka atandise okutya, agamba omugezigezi Socrates, owaaye kiki ekigenda mu maaso? Naye nga muzeeyi amukutte ku mukono nti anti wagambye oyagala kumanya kyama kya kugaggawala. Ne beeyongera amazzi ne gayita ne gatuuka mu kiwato, ne batambula ne batambula, bali mu mugga, bali mu mugga, bali mu mugga, amazzi ne gasembera ekifuba. Amazzi gagenda osembera ekifuba, gaali mu kifuba kya muzeeyi Socrates, ng'omuvubuka ye gamutuuse mu bulago. Omuvubuka agamba omusajja, owaaye ekyama ky'obugagga ate kikwatagana kitya n'amazzi? Omusajja Socrates n'akwata omuvubuka engeri gye yali amukutte omukono, omukono omulala n'amukwata ku mutwe n'amubbika mu mazzi. Bw'amubbika mu mazzi omuvubuka n'atandika odrowninga, aganywa amiya bwavaayo, ne bamubbika mu mazzi, ne bamubbika mu mazzi, ne bamubbika mu mazzi. Omuvubuka aba anaatera okubbira mu mazzi nga yenna yenna akyankalanye, omusajja n'amuggyako omukono ku mutwe, omuvubuka n'alyoka avaayo, naye nga n'owunga ndowooza awunze, n'amusitula bulungi n'amuzza ku lubalama lw'omugga ogwo. Bw'amuzza ku lubalama lw'omugga kyava amubuuza nti n'amuwaamu akabanga oli yeetereeze, naye nga mukambwe muzibu eyazze okumanya ekyama ky'okugaggawala kye ki. Omuvubuka bw'atereeramu bw'ati abuuza omusajja, ekyama ky'okugaggawala sikitegedde, wandeese ne tusinkana ku muggalaba, obadde onzise na kunzita. Socrates omusajja omugezigezi kyava abuuza omuvubuka, kiki ky'obadde osinga okwetaaga ng'oli wali mu mazzi ng'oli mu kubbira? Ko omuvubuka, mbadde nsinga kwetaaga air. Air gwe mukka ogw'okussa. Oba n'amugamba obadde osinga kwetaaga ki? Nti mukka ogw'okussa. Bwe mbadde mu mazzi nnwanye ne nnwana ne nnwana ne nnwana emikono nga mpanjaga nti nga nsinga kunoonya mukka gwakussa. Omusajja omugezigezi kyava agamba omuvubuka, bw'onoowanjaga n'onoonya n'obeera n'obwagazi obw'okugaggawala nga bw'obadde n'obwagazi bw'omukka, obugagga obumaze. Oba okategedde bulungi. Yamugamba bw'onoobeera n'obwagazi bw'okugaggawala nga bufaanagananga obwagazi bw'obadde nabwo mu kunoonya omukka ogwo, obugagga obumaze. Kye yali agezaako okupointingako, yali apointinga ku desire. Desire nagyogerako dda, nakuwa na podcast namba, naye nkizudde nsirikamu nentunuulira abantu bye bali mu kukola, nentunuulira abantu enneeyisa zaabwe. Abantu ne bajja ku ofiisi yange, abo ababeera mu inbox yange, abo abankubira, muzeeyi walagawa, muzeeyi wabulirawa. Abantu balina obwagazi obw'okugaggawala, naye tebannabwagala kutuuka nga bwe bandiyagadde mukka wali ng'amazzi gabatwala. Akeera bukeezi n'atunuulira ka to-do list ke kaliko buntu bwangu, n'akola n'amala. Obwagazi bwo tebunnaba kusitula level, tonnafuna kufuna bwagazi bwa kugaggawala.